Museveni akyawerennemba n'okuba ng'ate bamunoonyerezaako ku nsonga za human rights violation. Ab'akakiiko aka European United Nations Union ate mwattu kyaddaaki mu mbeera eyo bavuddeyo ne bongera omussa ku nninga ku nsonga z'okuba ng'ate waliwo ekiteeso ate mwattu kye baagala okuttusa ng'ate omukulembeze alina otwala eggwanga erya Uganda bamulondera mu Paalamenti. Ku Progen Media nti mwattu gwe yonna gy'osinziira okuba nga ku mukutu kw'oli, tugamba ekintu kimu: vidiyo sookanga n'ogilikinga, ate woba omaze n'osubscribinga gwe omupya, ate ne tweyongerayo. Jordan, Qatar, Abu Dhabi, Saudi Arabia, Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda ne Burundi, kw'otadde n'abali mu ddungu wano e Dubai, tubagamba nti ate mwattu kyemukola kyamaanyi nnyo okuba nga ensonga muzikwasaganya ate ku mukutu ogwa Progen Media. Era nga mwattu obutakulwisa, kyaddaaki akakiiko ka United Nations Human Rights Commission mu bukambwe obw'ekitalo kongedde okuteekatibwa bulwa ku nninga n'ababaka essaawa zino abateekateeka okubaako ekiteeso kinnamuzisa kye baali baasirisa, naye ng'ate mwattu baagala okkizuukusa, sorry, baagala okizuukusa kitandike okutambula mu bantu, ng'ate Paalamenti bw'erina okulonda omukulembeze agenda ofuga eggwanga erya Uganda mu 2026. Kino kyaddirira okubaako omubaka omu owa NRM eyavaayo ate mwattu mu lwatu n'aleeta ensonga eyo, n'agamba ensonga eyo tugitunuulire okubanga nga ffe ababaka be baalonda naddala mu constituency zaffe ez'enjawulo, okubanga ate mwattu ffe abakiikirira abantu baffe, engeri gye kiri nti baba baatuteekamu obwesige ate tubakiikirire mu Paalamenti, tulonde omukulembeze ow'eggwanga lino erya Uganda. Bino byonna abakulu babyogera olw'okuba ate mwattu bakimanyi NRM yesingamu numbers empitirivu ate mu Paalamenti, era eyo eba sure deal nti ate abagenda okuddako abatibwabulwa oba mutabani we Muhoozi Kainerugaba, kasita kitaawe abeera nga teyeesimbyewo. Akakiiko aka European Union United Nations Commission oba Human Rights Commission kwe kuvaayo ne kagamba, "Mwe muli mu muzannyo, tugenda basimbira ekkuuli, ate mwattu nammwe mukiwulire, ekiteeso ekyo mukizikize ng'ate mwattu obudde bukyali. Bonna abapulaninga okkireeta mugezeeko kubanga mukizikiza." Bwe bityo bwe byatandika ate n'okugikwatako oli yalinga asaaga okukakkana, ate mwattu bakikomezaawo ate ne kifuuka ensonga mu ggwanga. Likinga, commentinga era osubscribinge.